Ababikira abalito Sisters of St. Francis of Assisi Nkokonjeru bajaguza emyaka egy'enjawulo mu buweereza buno. Basose emmese ey'okwebaza Katonda ekulembeddwa mu Omusumba Matthias SSEKAMANYA ow'essaza ly'e Lugaze eyawummula ku Kelezia eya Our Lady of Lords e Namiryango. Okusaba kwetabiddwamu bafaaza bangi, abasista ab'oluganda n'emikwano. Omujaguzi omukulu abadde Sister Rosemary Nannozi awezezza emyaka 6 mu busista, nga kubaddeko ne Sister Gaudensia Nakona awezezza emyaka 5 n'abalala ab'emyaka 25. Bw'abadde ayigiriza Bishop SSEKAMANYA asabye abantu abakuwa ebiragaano ne Katonda okubinywererako omulina abafumbo. Mulabo omuntu temuli na mubeera na bintu bingi kasoko lakonya wosula ne banno ate nga buli omu omanyi yeekubiriza okuyisa munne nga bwe kisaanidde. Asiimye Sister Nannozi olw'okunyweza ebiragaano newankubadde ng'ebisoomooza bingi. Omulimu gw'omusomesa, omulimu gw'amalwaliro, Nannozi ono yayambako nnyo. Sana nzaweleza mu bifo bingi nga yakulirako n'eddwaliro ly'ensambya. Abasista batonye ebirabo okwebaza Katonda. Mmisa eno Papa Francis asiimye Sister Nannozi n'ebbaluwa entongole eva e Roma. Reverend Sister Rita Catherine Nakitende akulira Little Sisters of St. Francis of Assisi agambye nti bafunye ekitiibwa ky'amaanyi Sister Nannozi okusiimibwa Papa. Tusanyuse nnyo okulaba nti afuna omukisa ogwo okuva ow'omukulu w'Ekereziya Katolika Papa. Si buli muntu gyagufuna era kyamukisa kirungi nnyo naffe tukuweesezza essanyu n'ekitiibwa. Abakristu w'essaza ly'e Lugaze Agustine Kato agambye nti abaweereza bano be bagumiza Kelezia. Sisita yennyini nnyini ajaguza olwaleero, abadde musaale mu kutendeka abaana emirimu egy'enjawulo, akoze mu bifo eby'enjawulo dwaliro lyaffe erya ensambya. Oluvannyuma Sister Nannozi n'abakola abalala babakoledde akabaga makeke ku Namiryango Junior Boys gye basembereza abagenyi baabwe. Lidia Nakiguli yakusakidde eggulire lino.